Abagalwa abalungi, mbaniriza nate ku channel yange era obuli mpya weeyongere okusubscribe nga tugende mu maaso. Oluvannyuma lwa Pasita Bugembe nga tuyingira omwaka okulabikirako ku lupapula lwa Wokedde, yavuddeyo ne yeebaza Wokedde n'agamba nti mwebale nnyo okubeera abeesigwa okumpandiikangako amawulire amalungi agateesitaza agatenyamiza aire abantu. N'agenda mu maaso ku lisiti ya Bebekulu n'agamba bwe yalabye Bebekulu nga mwogeddeko ku lisiti. N'agenda n'amwebaza ku kibanja kye kya Instagram n'agamba weebale kubeera faithful, Mukama akuwa omukisa n'amusabira omukisa. Nga Bebekulu agamba nti olimbalo yalutadde ku nnamba nnya nti Katonda yabadde mwene ensonga. Weerabireko ka video ko. Number 4, Katonda yabadde mu nsonga. Yabadde mu nsonga. Yabadde mwene ensonga. Mwene ensonga, Pastor Bugembe. That is a very good song. It's a very beautiful song. Yes, Musubi, Hit Wonders 2021. This is the biggest gospel song I can tell you. It's really bitty. Naye ololimba mbaddene n'okulwogerako olw'amaanyi kubanga yo Katonda yatuberedde mu nsonga. Omanyi waliwo music gw'okola. You may not understand, but it reaches down abantu. Okuba nti tuli balamu, Katonda yekka yawadde mu nsonga eyo. Abantu baali bakongoka. Ndowooza kyatandika nga ngombo nti Katonda yali mu nsonga, but then na picking up now from an origin. And that's art. So eyo nga tuvudde ya Bebekulu ate ye mwana mulenzi nga nzaala ya waleri e Nigeria ate nga mulimi ate nga mzanyi wa firimu ate era nga politician John Dumelo leero mazaalibwa ga mukyala we avuddeyo n'agenda ali ku kibanja kye ekya Instagram n'amwagaliza amazaalibwa amalungi nga mukyala we ow'ewaka era ow'empeta. Baagala nnyo tusisinkane nate mu vidiyo endala. Bye.